twali tukoze program ngejja kubeeramu ku enkuŋŋaana ez'olukale mujja kubaamu enkuŋŋaana ez'omu halls mu hotels naki tetusobodde kubikola olw'ensonga nnyingi emu ku byo ebikozesebwa ensimbi nga si byangu era netusalawo tukoleko ebitono byetusobola okukola. Bw'oba otandika ekibiina ky'ebyobufuzi nga tosobola kitambuza kibeere ng'ebintu ebirala oba ssomero oba bizinesi bwe kikulemerera kiggalewo oyingire ebibiina ebirala oba oddeeko otuule. Nze sirowooza nti wajja kutandika ekibiina ky'ebyobufuzi agende nti bannange neetaaga ssente kinnemeredde bampeeyo ssente kiba kitegeeza nti kikulemeredde kipaakinga egenda oyingire ebibiina ebirala oba nnyuka. Imagination nga bayimagini nga balaga bannayuganda nti bye mulaba singa fubadde ffe nga tuli mu bigere bya Honorable Kyagulanyi Ssentamu singa Mwami Museveni yavuddeko ekiro singa twamuggyeko ddi ekiro naye mu reality kirala because Mathias Mpuuga Nsamba si yasoose kwagala okujja ku gavumenti ya Mwami Museveni ye nga bwagamba era si yasoose okulaga nti mu opposition gyali nga bwagamba wabaddewo abasajja ab'amaanyi wano nga before na NUP tennaba kujja ate mu byobufuzi abaddewo era nga bwagamba bw'aba ayita Honorable Kyagulanyi Ssentamu amuyita muto wange amuyita mu buto wange mu myaka ne mu byobufuzi kyategeeza bannayuganda kitegeeza alibadde twalabadde impact ye mu byobufuzi before NUP naye tugirabye after the coming of NUP ne Honorable Kyagulanyi nga president wa NUP tulabidde amaanyi gwe tulabidde ku maanyi ge era talina byannaggwano byakoze era amaanyi ge okulowooza nti asobola okuba omusajja ow'amaanyi ne contribution ye ntugirabako Mwami Kyagulanyi amaze mwesigisa bukulembeze bwe yafuna ate n'abutyoboola butyoboozi wamma oba tosobola kuba na finances zirwaninga kibiina ky'ebyobufuzi otawanyiza ki bannayuganda nti oyagala obuyinza atalina finances zimala nga n'abantu tebasobola kumobilizinga fundraising ya ssente zimala you can't take leadership in this country. That's a fact abala gye batasaagala kuwulira naye nga it's reality. Kino okukaaba olumaamiro kyoleka nti byonna bye baali bavunaana Mwami Kyagulanyi abasinga bayifa. It's not even by far not even getting closer to him kubanga gwoga by far oyinza okuba omulengera naye tebamulengera tebalina no bamulengera kuba ndaba ono ayagala bwemopi agamba Masaka wano mu ngendo mukungwe bwe ngenda okusinziira ofuna ekifo ky'obwemopi nunule eggwanga lino ate mupi asobola okununula eggwanga. Waliwo abang'ala Lukwago wa ntalo abali wano bwompita bya ntalo oba onkoze bulungi nze erinnya eddala mpita bya ntalo byaki bya ntalo era ababadde bakikozesa ne bagamba Lukwago oyo tumukoye mu kibuga wa ntalo nga mulowooza mujja kukinjijjako agamba nti Lukwago va ku ntalo osaaga. Twaligambye nti Lukwago alwanye byalwanye baganye obitudiza paka yadi bagitutte sakyana kiva kitutte naye ekibuga kirabika bulungi. Bu Fountain Jennifer bwe yazimba bwaliwo amazi bwonna bwakala bwamenyeka. Twaligambye nti emyala gikoleddwa nti enguudo mu Kampala zirabikako bulungi nti ebitaala bikola potholes zifuuse potholes enguudo tezikoleddwa nera ebinnya tebikoleddwa. So where are the services of Lukwago as the Lord Mayor? Agamba yeye fulaga y'opposition jakutte wati wakiri byonna byomma mugamba bimulemye akutte bendera y'opposition mu Kampala era nagenda gisa wansi. Lukwago can no longer represent the opposition in Kampala because the leading opposition party mu Uganda bagita NUP ena ne simbo omukulembeze ye Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert kati ba Lukwago ebyabwe byaggwako. Uganda nizibakooya abantu okwogera obwogezi ng'oyina ekifo ky'obukulembeze ng'osobola n'okubaako ettaffaali yoteekawo ebintu okuba biri implemented. Lukwago nga bwe nkugambye twalirowoozezza nti byolwanye bigaanye ne services zikoleddwa proper planning y'ekibuga n'ebirala kubanga bamuggyako obuyinza baleeta ED yakulira emirimu muki
mu kibuga Kampala ne baleeta minisita babiri waliwo technical wing n'ebirala kati ebyonna bongera okulaga nti bakendeeza amaanyi gaki gameeya kakati bwe yalitegedde nti amaanyi bagamugyeko yali tukoze bulungi n'akolagana bulungi ne bana abakugu be baleeta mu kibuga tisi ne tufuna services ekibuuzo kijja Faro Lukwago etumala okulonda speech eddako ebeera obuyinza babunzijako naye omuntu gwe bajjako obuyinza buli we tutuuka okulonda ate agamba ayagala kubaawo ewatali buyinza nyina ekintu lwaki kiri bwe kityo Lukwago yafulumizza nti nze woŋŋamba nti nno tolina buyinza mu kifo ate lwaki nkiremeramu emyaka 2 nga mmanyi sirina buyinza nga waliwo ebifo ebirala ebirina obuyinza ng'obwa president. Why do you chase a position that has no authority as you claim? Exactly. So I know kunyonyola bana Uganda exactly. Ekyokunyota kya kirina. Katuwenjogerera nze member parliament atwala nakawo nze nkulire kuzimba kw'enguudo kyobola nti enguudo kati zizimbibwa kati era negotiatinga n'abantu batuweeyo fuuti emu fuuti 2 nga tetubasasudde ne tubazimbira enguudo saagala kulwanagana nankulaakulana n'akatundu era oyo yenna anajja mu mateeka ng'ayagala tutwale mu maaso ekibuga tujja kutuula tunule mu proposal ye tulabe nga ekibuga kitambula kubanga ekibuga kikula bantu ate ngonna bakyeyagaliremu ow'amateeka akoze ekimala abaddeko watutuusa katufune engineer amateeka gawandiikiddwa tukkiriza nti gawandiikiddwa emyaka 15 twagala implementing ateeka mu nkola ekibuga Kampala twagala kirabanga kirabika bulungi oba alina etteeka omukulu lyatonnaba kuwandiika terinabaawo tusooke tugezesa agabaddewo tugajjemu ekibuga structure y'ekibuga kirabike bulungi nga tukozesa engineer amateeka agabaddewo Lukwago tumwebaza tukoledde bulungi amateeka era alwanye ku ebyo ebisobodde okubanga bikola kibisigalawo ku myaka 15 myaka 2 ng'awandiika amateeka gakibuga Kampala we waffe e Buddu mwebaza nnyo katulondeko muzzukulu wa Gabunga Nsubuga bali mwezo tajja kufuuka Lord Mayor wa Kampala kubanga si musiraamu ebyo si bye mwogera si mmwe ababibungeesa bagambye byonna bali mwezi ebibyo birungi obuzibu eddiini bannayuganda bakyagendera ku bintu ebyo otegeeza ki eddiini njagala ontereeze bulungi anti bagamba ekibuga Kampala ekifo ky'obwameeya ky'abasiraamu teryasobola kukiwangula nga si musiraamu kati okujjako ffe ba Muslim Christian simanyi gwe Faruk Ali omusiraamu Nakabala akalulu kogenda kawa muganda munnange musiraamu munnange obogera kutunulira nsonga zino zowadde munna Kampala atunulire abantu betaaga tubaze ku byafaayo ebitali nnyo byawala nno munnange abantu saagala bafuna excitement Uganda nse okufuna obuweereza tetwetaaga amadiini because amadini galiwo twaliwo wano nga tukola bulungi before amadini nga tegannajja ekyokubiri abasiraamu bokka si basobola okubeera bemmeeya ba Kampala John Sebana Kizito yali musajja mu Katuliki John Sebana Kizito yali mu Katuliki okitegedde yalega legacy ennungi pozi John Sebana Kizito ye yazimba omwalo ogwo kati gwe tukayanira yaleka legacy ennungi era mwa Museveni n'amuyisaamu eggaali naye era yakomekereza agukoze so mubamu ku bantu ababaddewo benaakalabako e Kampala Sebana Kizito ne Alhaji Ntegese Baga era yagenda mu waliwo n'omulala bamuyitaanye erinnya yali naye mu Katuliki erinnya ndyerabidde yali wa NRM oyo netegeeza omukatuliki asobola owangula e Kampala akalulu waba mulungi anti tukkirize Kampala etudde ku busozi bumeka
7 Hills of Kampala. Zonna za busiramu. Muna Herbal Mouthwash wegendereza agabbe obutakuguza bikyupuli by'eddagala erigenda okukulaza n'okkuggyamu amannyo ng'eddagala ettuufu okugajjanjaba eryakakasibwa National Drug Authority weeriri mu pharmacy ne drug shops baliyita Muna Herbal Mouthwash era n'ewaka lyetusenyesa Muna. Between the lines kuba tochi mu nsonga nga bulijjo tukerawo kubanga tuba updates ez'enjawulo analysis ez'omulembe okusinzira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda ebikoze amawulire ne tubyongera okubitegereza. So every Saturday morning tuba tuli kwekyo kuba tochi mu nsonga. Nako olwaleero njagala tutunule ku nsonga za kaadi za NOP tetwazoogerako nga zifulumye naye era zoyongedde okutambula ng'abamu abamiddwa kaadi bajja ku independent. N'ebigambo bingi okwekalakaasa okubaddewo okwenjawulo mwabo abamiddwa kaadi. Neŋŋamba abantu musabye ekifo abantu 15 bawaddeko omu 14 bonna oba abasatu ne bavaayo ne bagamba kaadi batunze entunde tugenda kuba tutunula waawo. Bali ekyasinza okukola amawulire ye Shamimu Madada yani Madada yani waisha Madada ne Malende bimbuzabuza. Madada lyeri obotwala Madada okujja independent. Then tulaba omukulu Latif Sebagala, tulaba Derek Nyeko ng'abivaamu. Tulaba abantu abenjawulo ku kaadi. Sauda Madada. Tulaba bali mwezo ajja kubwa meya ku mulundi guno. Tetumanyi oba omulodi waali agenda kusigalawo kuba omulodi naye wadde president wa kibiina alaga nti Uganda agenda ginunulira ku bwa meya. Ojja tugulamu akafaananyi abaatandika ebibiina bino nga bagamba bagenda kununula Uganda nga naye tulaba bapipira bali ku politics of positions kuba oli waba akulira kibiina kiramba n'agamba naye ye Uganda agenda ginunulira ku bwa kansala. Kigambo lesa kituufu kupipira. Nalabyo omukulu Mpuuga naye waliwo akatambi akatambula nga apipira. Butwasuubira okukola ebintu ebyannaggwano nga bwe agamba balina finances. Kyagulanyi alemedde okukola ebyobufuzi ebyannaggwano naye yatandise dde okukaaba ku bwannaggwano nga tabusobola. Tugenda kuba tutunula waawo weewala wawasigadde ku nsonga Elias Lukwago mwogedde. Elias Lukwago bali mwezo. Madada Eastchao. W'omubaka Nyeko. N'omubaka Nyeko. Yasuddewo tawulo n'apyata. Kantandike na katambi kaani omukulu Elias. Elias kantandike na Elias. Sigenda kutandika ne Elias kantandike nani ono owengendo mukungwe ka video kange kabulidde akabadde kumpi na Elias. Mathias Mpuuga Nsamba wa DF. Katambika yakalabaawo ekakano kabadde kekwese. Tukoze program ngejja kubeeramu enkuŋŋaana ez'olukale mujja kubaamu enkuŋŋaana ez'omu halls mu hotels naki tetusobodde kubikola olw'ensonga nnyingi emu ku byo ebikozesebwa ensimbi nga si byangu era netusalawo tukoleko ebitono byetusobola okukola. Bw'oba otandika ekibiina ky'ebyobufuzi nga tosobola kitambuza kibeere ng'ebintu ebirala oba ssomero oba bizinesi bwe kikulemerera kigalewo oyingire ebibiina ebirala oba oddeeko otuule. Nze sirowooza nti wajja kutandika ekibiina ky'ebyobufuzi agende nti bannange neetaaga ssente kinnemere. Okay. Omukulu Mpuuga ow'omuti Sseddugwe omuvule ogukwata empewo Sambulera amaanyi gonna ge yayogeza ng'atandise okupipira kati ebyokupipira gowe Masaka ekibiina story ki twava kati e Masaka netugenda ku national level naye ensibuko yo Masaka ekibiina kino home base yayo bagambanga Masaka era gye bakironkingira. Mathias Mpuuga Nsamba honorable olumu ndowooza yeerabira ebigambo byabwe baboogedde mu kusooka
ne balowoozesa bannayuganda nti obaba balina akatiba akapya ke baagala okuteekawo mu byobufuzi akatalabwangako era ne bakusiigira ekifaananyi nti ebyobufuzi munnaye bye mulaba bino abakulembeze baali badde bayisobola okukola ebyannaggwano byangu nnyo naye bw'omala n'obagamba tuve mu kubyogera obwogezi tubuteeke mu practical byangu nnyo naye Kyagulanyi yabiremesezza kati okuva lwe bamweyawulako musingi guli gwe basiga mu kusooka ebigambo bye batandika okwogera ali bakulaga nga basiiga ebifaananyi imagination nga bayimagini nga balaga bannayuganda nti bye mulaba singa fubadde ffe nga tuli mu bigere bya Honorable Kyagulanyi Ssentamu singa Mwami Museveni yavuddeko ekiro singa twamuggyeko ddi ekiro naye mu reality kirala because Mathias Mpuuga Nsamba si yasoose okwagala okujja ku gavumenti ya Mwami Museveni ye nga bw'agamba era si yasoose okulaga nti mu opposition gyali nga bw'agamba wabaddewo abasajja ab'amaanyi wano nga before na NUP tennaba kujja ate mu byobufuzi abaddewo era nga bw'agamba bw'aba ayita Honorable Kyagulanyi Ssentamu amuyita muto wange amuyita muto wange mu myaka ne mu byobufuzi kyategeeza bannayuganda kitegeeza ali badde twala badde impact ye mu byobufuzi before NUP naye tugirabye after the coming of NUP ne Honorable Kyagulanyi nga president wa NUP tulabidde amaanyi gwe tulabidde ku maanyi ge era ebyannaggwano era talina byannaggwano byakoze era amaanyi ge okulowooza nti asobola okuba omusajja ow'amaanyi ne contribution eno tugirabako Mwami Kyagulanyi amaze mwesigisa bukulembeze bukulembeze bwe yafuna ate butyoboozi so bw'omulaba leero ng'ali mu DF baalaga bayogera ebigambo bingi baawukanye ne NUP ne balaga nti bwe bagenda okukola bijja kuba tebirabwako mu Uganda ne basajja ba Bedi Bwanika Juliet Kakande ba Mukaaku n'abalala era ne balaga nti tebalina nsonga lwaki beetaba mu byobufuzi nga Museveni akyaki nga tewali changes zikoleddwa amendments zikoleddwa mu kaluke tugenda okugendamu ne tugenza okukomekereza nga nabo banoonya bifo chances are high mbu ayinza okudda ku bwemupi kwagenda okununulira eggwanga exactly kubanga bw'otunuulya president w'ekibiina by default oba yali badde primary factor esooka president w'ekibiina kwali badde kwesima okuba president naye bw'olabanga bannaffe be tunoonya okubanga basimba okuba president ate balwanira bifo politics opposition kyongera okulaga ekifaananyi kinene eri bannayuganda ebigendererwa byabiri ki ekibiina ekirina omukulembeze atasobola genda ku ntebe enkulu ng'akayanira bwa kansala kisobola okufuna obugoberezi abantu aba ayimiridde agamba nze ku bwa kansala wano ngenda kukyusa gavumenti kuba kati kyetwagala okulaba Mathias Mpuuga basiiga ekifaananyi waliwo omuntu bw'agamba nti someone has bent low bending low ebyobufuzi bye balina okumanya bye bamanyi byonna nti tosobola kuvuganya gavumenti ya Mwami Museveni nga tolina finances kuba Mwami Museveni yalina banka y'eggwanga Uganda ye Ministry of Finance centers splashing nga bw'ayagala nga ogulya bannabyabufuzi ne bannayuganda abalondemu kakati bw'oba onaamuvuganya nawe olina okuba financially stable ng'era olina ssente gy'ozijja naye ate ye Mwami Museveni atuuka n'okukomako nti tolina kuyingiza ssente mu ggwanga za byabufuzi ekyakimanyi era kyova olaba owulira akaaba olumaamiro Mpuuga olumaamiro olw'obuyaayi kubanga yalaga nti beesobola nnyo era bannayuganda bali wiringi obasapootinga wamma oba tosobola kuba na finances zirwaninga kibiina ky'ebyobufuzi otawanyiza ki bannayuganda nti oyagala obuyinza atalina finances zimala nga n'abantu tebasobola kumobilizinga fundraising ya ssente zimala you can't take leadership in this country that's a fact abala gye batasaagala kuwulira naye nga it's reality kino okukaaba olumaamiro kyoleka nti byonna bye baali bavunaana Mwami Kyagulanyi abasinga bayifa it's not even by far not even getting closer to him kubanga gwoga by far oyinza okuba omulengera naye tebamulengera tebalina no bamulengera kuba ndaba ono ayagala bwemupi
agamba Masaka wano mu ngendo mukungwe bwe ngendo okusinziira ofuna ekifo ky'obwe mu P nunule eggwanga lino ate mu P asobola okununula eggwanga wedudde eno ewa Lukwago akatambike kawanvu mukko naye akulaga nti omulodi waali nga baagala okwekomya ekibuga bo kibeere mu mikono gyabwe gya Lubatu yavuddeyo n'ayogera mu Lwatu enfuuzi nga ne bw'olinnya n'alaga nti kuba meeya PFF pulezidenti waayo kwazze okununulira eggwanga. I think ebigendererwa byatuuka mu lugendo ne biba cut short. Ebigendererwa ya Elias Lukwago nga meeya aliko ndowooza ebigendererwa ebinene bye yali ayina byatuuka nga bikomye. Kubanga omuntu yenna nga atandika ebyobufuzi aba alina olugendo lwa pulaninga. Bw'oba wali MP ekisanja kimu n'ozuula nti boddayo olwanirire mu kibuga wakati yejja okuba entabiro y'okugatta ku leve naddako. Kubanga njagala tukkirize Nero twakkiriza ffenna nti ebyobufuzi oba ebintu byonna eggwanga kwe liyimiridde entabiro yabyo eri mu Kampala. Kakati omuntu aba abadde mmeeya w'ekibuga nga Kampala emyaka 15 oba omusuubira nti next step yali badde kuvuganya kwa pulezidenti w'eggwanga emyaka 15 mingi ekimala. Kubanga olaba omukulembeze nga ajja n'avuganya mu kisanja kimu ku kifo n'avaako n'alinnya ewalala n'avaako n'alinnya ewalala nga bw'olaba bali mu ezo. Kakati Lukwago emyaka 15 nga meeya nga n'ekisanja kimu yali MP wa Kampala Central. Emyaka 2 mu politics w'e Kampala. Mu Kampala wakati. Omutima gw'eggwanga. Nga talina kirala kyatulaga kyagasseeko kyazimbye. Nga akaabira olumamiro n'akulaga nti aba nesiina buyinza ne ofiisi abasajja bagingobamu at a certain period of time. Ne batuuka n'okutwala byagamba nti byalwanirira kubanga ye akulembeza nnyo rule of law. Kale tusobola okukkiriza nti amateeka ogafubyeko naye gakola in your favor because agamba mugongo gw'abannakampala. Amateeka gali mu kukola ku lw'abannakampala. End of the day tulaba ebintu bitwalibwa n'amateeka tegakola ku lw'abannakampala. Buli kyalwanirira kimulema. Kiyita mu ngalo mu myaganya yalwana ekisaawe. Emyala bagitutte, obutale babututte. Where is Lukwago and where is his impact? Where is his success story in 20 years? Ku lw'abannakampala. Omuntu waba abadde mu kifo nga ogambye Kampala omutima gw'eggwanga nga politically alwanidde ku fronts ezisinga obunene naye nga akulaga akonedde awo kuba kati Lukwago akonedde e Kampala si bwe kiri? Bwe kiri kati Nero waluka enjagala okulaga ekibuga nga Kampala twaligambye olwaniridde abantu basigaze kubanga bagamba ekibuga kya bannayuganda bonna oba bannakampala. Ekisooka ekibuga tekikyali kya bannakampala emyaka 20 oba 15 Lukwago gy'abadde meeya. Bannakampala bagobeddwa mu kibuga nga wali atunula. Ekyokubiri bagiyita infrastructure ne plan y'ekibuga abantu level kubazimbira. Njagala ombuulire Lukwago bwe yajjira na kati bwali ekibuga Kampala mu planning infrastructure kiri kitya? Is it better, is it worse? It is better and worse. Buli wamu waliwo akazimbe. People are building without plans. Ebizimbe Lukwago waberedde mu Kampala. Nga yakulira oludda olw'ebyobufuzi. Ebizimbe omanyi bimeka ebikubya abantu mu Kampala. Nobagwira. Kati emyaka mingi, emyaka 2. Oyinza buli busango gubaddewo obuvunaanyizibwa. Anti kitegeeza Lukwago ye constant factor. Just like Museveni is Lukwago. Tewali njawulo. What the statement here? Just like Museveni is Lukwago in Kampala. Lukwago is a constant factor buli kimu ekigenda maaso mu Kampala. Kuba ne ba Jennifer Musaba ina impact gye balekawo bamulekawo. Otegedde. Ekyokusatu buli kitwaliddwa mu Kampala emyaka 15 Lukwago avunaanyizibwa. Anti yajja kugamba alwanye. Abantu baagala olwane naye nga waliwo impact. Si kulwana bulwanyi. Okitegedde? Si kulwana bulwanyi. Tosobola kugamba nti ttiimu yo yasambye ennyo nga teyafunye win. Okay. End of the day, ttiimu tujagaza ki? Results na kikopo.
nogamba nti nyina top scorer yakubye golo 20 Alekeni yabe waloze bayita individual gains Lukwaga solo kuba succeed nzengo omuntu mu Kampala Alekeni yabeerako top scorer ebisanja 2 emirundi 2 mu Spurs nenga Spurs teri even closer the title race ate weberedde was ne wangula ekikopo ekyaye balitachi UEFA UEFA we yakuba mani Arsenal chetalina naye nga tefunye top scorer so we are not talking about individual benefits so Lukwaga badde mu kibuga Kampala ebirungi abifunye emmotoka zifunye eziraga ekitiibwa kye Lord Mayor omusala agufunye yawabira ne government mu kooti bamusasule bamulirire ne banna Kampala bageininze ba benefitinze no Lukwaga abaddewo nga bamu office abalwanirire nga n'omusala agufuna gwa waggulu ddala n'ekitiibwa akifuna nakugamba ko omuludi gumusinga Lukwago yali wansa nnyo ng'alwanirira nnyo bakanna Kampala ng'abafaako emmotoka ekigambo eriko ekigambo Lord Mayor yali badde kyagaza ati yandivuze UG yalivuze UG kale kitegedde oba eriko ennamba za bulijjo kubanga Lukwago watuuka ekigambo Lord Mayor tekimuvaako ekyo ekiri ku motoka si kye kiri representing kubanga oba akamala emyaka 15 mu kibuga Kampala bwogera kigambo Lord Mayor kyovola yetuuka n'okwetuma omulodi waali ye mulodi bakikolera ye okay okitegedde ekigambo mulodi awulira ye kakati saagala tusiige nnyo kazigo oyinza okuba osaavinze n'obaako by'otuuseeko amateeka ne mugayisa n'olwana ne tunaabeera mu kubeera bukaseera kuba nduulu nti babitwala nakivubo baamutwala paaka yali agenze Owino naye ali ku njego yego Owino naye ali kuki ku njego yego wagwa agenda okununula tewali mwongera gino emyaka 5 Lukwaga akakasa nti waliwo structure ziri aligned bulungi ekibuga engeri ekitambulamu obuyinza baabumujjako that's the fact bwoba tosobola kulwanirira bintu nga ne services ziganye nero njagala tutulemu ebintu bibiri waliwo kye tukkiriza nti kale olemye okulwanirira banna Kampala n'ekibuga kyo kirabika kitya nga Jennifer Msiwe yali twaligambye nti Lukwaga alwanye byalwanye baganye obitudiza paka yadi bagitutte Sajana kiva kitutte naye ekibuga kirabika bulungi Bo Fountain Jennifer bwe yazimba bwali wa amaziwo bonna bwakala bwamenyeka twaligambye nti emyala gikoleddwa nti enguudo mu Kampala zirabikako bulungi nti ebitaala bikola potholes zifuuse potholes enguudo tezikoleddwa n'ebinnya tebikoleddwa so where are the services of Lukwago as the Lord Mayor agamba yeye fulaga y'opposition jakutte wati wakiri byonna byomma mugamba bimulemye akutte bendera y'opposition mu Kampala era nagenda gisa wansi Lukwago can no longer represent the opposition in Kampala because the leading opposition party mu Uganda bagita NUP ina ne simbo omukulembeze ye Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert kati ba Lukwago ebyabwe byaggwako Uganda nizibakooya abantu okwogera obwogezi ng'oyina ekifo ky'obukulembeze ng'osobola n'okubaako ettaffaali yoteekawo ebintu okuba biri implemented Lukwago nga bwe nkugambye twalirowoozezza nti byolwanye bigaanye ne services zikoleddwa proper planning y'ekibuga n'ebirala kubanga bamuggyako obuyinza baleeta ED yakulira emirimu mu kibuga Kampala ne baleeta minisita babiri waliwo technical wing n'ebirala kati ebyonna bongera okulaga nti bakendeeza amaanyi gaki gameya kakati bwe yalitegedde nti amaanyi bagamugyeko yali tukoze bulungi n'akolagana bulungi ne bana abakugu be baleeta mu kibuga tisi ne tufuna services ekibuuzo kijja Faro Lukwago etumala okulonda speech eddako ebeera obuyinza babunzijako naye omuntu gwe bajjako obuyinza buli we tutuuka okulonda ate agamba ayagala kubaawo ewatali buyinza nyina ekintu lwaki kiri bwe kityo Lukwago yafulumizza nti nze woŋŋamba nti nno tolina buyinza mu kifo ate lwaki nkiremeramu emyaka 2 nga mmanyi sirina buyinza
nga waliwo ebifo ebirala ebirina obuyinza ng'obwa president. Why do you chase a position that has no authority as you claim? Exactly. Kakati So alina okunyonyola bannayuganda exactly. Ekyokunywa takyakirina. Lukwago yafulumizza posta wali badde balonkinga ekifaananyi kye. Kyabaddeko Kampala Agenda 2026-2031. Nembuuza ku mirembe gy'abannasulu we bakubanga okuyingira mu Kampala n'oyingiza siripa tojja ziyingizaamu. Baagala kutuzaayo ku mirembe egyo nga bw'ogamba nti gwe Surange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps. Lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets. Lino lyakakasibwa National Drug Authority. Gundi travel pass nga balina okuwa kaadi okuyingira mu kibuga Kampala. Ekyo twagaye tetujja kukikkiriza. Mazima tetujja kukikkiriza. Era abo aboogera enkulaakulana baagala nnyo okutimba ekifaananyi ekyo nti ekibuga kibeere mu mikono gya Hamu, ekibuga kibeere kya mikono gya Bosco Muwonge, ekibuga kibeere mu mikono gy'abaani gy'aba Drake Rubega. Waliwo omusajja bamuyita oyo Drake Rubega alina byakedi mu kibuga Kampala. Manyi ekyo kigurupu kye bayita kwagalana, bagagga kwagalana. Drake Rubega abeera mu akedi n'agamba omusuubuzi. Kakati Nero, omanyi njagala kubuulirako ekintu kino ekisinza okunnuma ensangi zino. Tuyina ba political players. Naye nga bo basaze okusiiga ekifaananyi eky'ebyobufuzi eky'ebigambo. Nga boogera. Naye nga tewali nga waakawambwa. Nga tewali gye tulaga. Lukwago ali mu kwogera ku ba Drake, ba Ssekyanzi, Bahamu, Bayanga n'abagaga kwagalana ni general. Tubaddewo emyaka egiwera ne kibuga Kampala nga kiri mu mikono gyabwe. Tubaddewo emyaka egiwera kibuga Kampala nga kiri mu mikono gyabwe. Era kiri mu mikono gyabwe. Era kiri mu mikono gyabwe. Ekibuga Kampala tekiri mu mikono gy'abannansi. Kiri mu bagagga kwagala. Tekiri mu mikono gy'abannayuganda bonna. Era si buli munnayuganda takirinako stake. Singa bannayuganda baali bagiinako stake. Paaka yadi tebali zibajjeeko. Owino gwenkugambye ali mu njego oyego. Tushaba baamutuusa dda. Ebifo byonna ebibadde by'abannakampala City Square n'ebirala. Obaddewo ng'obiraba. City Square. Omanyi nti kaakati tosobola nyumiza mwana nti wagendanga mu kibuga n'otulako ku City Square miti egyo. Otuulawa. Kati waliwo zi barracks. Waliwo basirikale na military. Ebifo byonna ebyali enclosed ng'abantu babibeeramu. Centenary Park n'ebirala. Tokyabiyinako sse. Naye bino byenkugamba ebadde myaka 15 egya Lukwago. Kakati saagala Lukwago atubuulidde ekimala abagagga engeri gye batutemu ebintu bya Kampala. Tutegedde. Atubuulidde ekimala. Tutegedde abagagga engeri gye batutemu ekibuga Kampala ne baani abakirimu abakivunaanyizibwako. Saagala atugambe nti baagala bakitwala ekibuga baakitwala dda. Era nga ebisinga babitutte ebiseera byabaddemu Lord Mayor. Twagala ekintu kimu. Kati twagala tugenda okugenda mu kibuga okugulamu ebintu nga tuyita ku nguudo ennungi. Kitegedde. Twagala tugenda okuyita mu kibuga nga tetuyina kino kivundu kye tulamba sewage system nga nfu. Nga tulya tuyingidde ekibuga. Oli tiimu engineer kati yaba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin Kizza omusomi w'eddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp ku namba zange ezo zolaba ku sikuliniyo. Nero nga tugenda maaso. Badde nkugamba nkubuuza eryanda bwe lyekyangidde nga ogambye tuyingira mu kibuga wagiringa enguudo nkole. Ng'enguudo nkole. Nga suwe gitawunya. Suwe jinga tawunya. Ng'emyala mikole. Ng'emyala mikole. Otegedde? Kibuga nga kiyonjo. Kubeera we bagamba nti ekibuga bakitwala ku bannayuganda era si kyafu. Exactly. Ng'omuntu ayingira mu kibuga ng'asobola okufuna parking. Mu bizimbe kubanga ebibuga birina new
plans engeri ebizimbe gye bizimbibwamu. Nina mukwano gwange mu America eyo yandaga ukimanyi nti ndo waliwo abeera mu kibuga nga ye akedi azimba za parking. Ng'emmotoka ziparkinga waggulu ku fulo mukaga. Ne wansi. Bwe kirina okuba. Naye bazimbye ebizimba awo. Lukwago ye ayogera bwogezi kati. Nero ne reserve zonna bazimbyemu. Lukwago is there looking. Batakugamba alwana. Talwana kubanga singa alwana singa tulabawo ebikoleddwa. Ebifo byali badde abantu batuulamu parkings mu kibuga parking gundi yards ezo. Zonna ziri taken but is looking. Parks. So tukole ki? At least tuleete omuntu nga tumanyi nti omuntu ono ajja kukola, ajja kufaayo, ajja kukolagana ne bali abasajja mu bukugu bwe. Tweta oli ku team engineer bali mwezo kati. Exactly, kuwozi katukole ki? Okay. Tukole ki? Oyina robbing skills njagala okubuulize. Meya abadde mu kibuga emyaka gyonna. Emyaka 15 nenga tukyafane Kasasiro. Meya tasobola kulobinga ku kibuga ntufuna trucks ezitwala Kasasiro. Aba meya ki? Gwe kifo kya meya okimanyi? Zukirange yaleetayo kobi truck. Ziriwa. Bwaba yazireta kati ziriwa. Olobinga omulundi gumu n'omala. Myaka 15. Myaka 15 leta mu Kasasiro nga akutula emmotoka. Nga atutta. Kasasiro atutta. So ngokkiriza nti obuyinza babukuggyeko. Kolagana n'abantu abalina obuyinza si mbubi. Si nti mukugulirira. Wabula ebyo proper planning ey'ekibuga structures enguudo n'ebirala bikolebwe. Nero tetujja kubeera nga tuleekaana buleekaanyi. Kyolaba kyotayinaako buyinza nga kigenda kuba implemented. Kirwane kolabe nga kiri implemented mu proper way. Okay. Proper way. Bakugambye lugenda zimba mwala gwa ha. Okimanyi bulungi. Tolina bwogenda gulemesa. Mwami Museveni yawandiise ebbaluwa n'agamba hamu bagumuwe bamuwe ne enforcement. Kuba amagye tebagakuweera awo just. Kitegedde. So tosobola kulwana gulemesa. Wabula lwana aguzimbe bulungi. Aguzimbe bulungi. Otegedde. Era nawe ogenda olabe. Naye buli bwona alwana ebitasoboka. N'oli n'omwala agenda gamba bannwana. Aguzimbe naye bw'atyo. Bwabwe. Yenga target ye yakujjamu ssente ze n'ebirala. Kubanga omwala guno hamu tebagumuweera lwerere. Bayina plan ennene. Nti ssente zaakozesezza ajja kuzimbako wasobola okujjamu ssente ze within a certain period of time. Nga bw'olaba ekiseera bakimuwa kizimbe kijja kuba kike a period of time oba myaka 10 oba 2 oba ameka. Ssente ze bwe zinaggwayo kidde ekibeere ky'Abannayuganda. Obanga afunye liize ewantu. So njagala bannabyabufuzi abamu ngaba Erias Lukwago bannyonnyole Bannayuganda ebintu ebituufu. Kuba bino ebintu emu tubirabyeko. Countries nga bw'olaba ebisaawe by'omupiira basobola okutuuma ekisaawe nga Emirates ya sponsoringa nga bakiyita Emirates. Ebbanga bwe liggwako gya sponsorinze ne kiddayo oba mu linnya ly'eklabu. Bakiyita Ashburton Group oba biki. Kirina erinnya lyakyo naye ne because you need money ezikola emirimu emirala mu company oba mu team oba wa because private sector zikoze ebintu bingi worldwide. Government eyinza okuba teyina ssente kuba government ya Uganda amabanja agagituddemu. Basajja beewoze ssente obuwumbi n'obuwumbi. Ne bazibbye. Bazibbye nti that's the fact. So babanga private sector esobola okuyingiramu n'ebyako bye tukolera. We appreciate it and welcome it on board. Ne tulina okubuulira Bannayuganda bino bikolebwa ku mutendera ki era ebigendererwa bye biriwa. Si buli kaseera kube politicking. No. Okay, bali mwezo nga Lukwago tumulabye adidde PFF yonna eggwanga egenda linunulira ku bwa Lord Mayor. Bali mweza ze ku bwa Lord Mayor. Balina pulaani endala awo yokuleeta omukulembeze naye bikyatankana awo. Balina gwe baagala okuleeta. Bate president wa bataliiwo ate muleta mukulembeze. Balina gwe baagala okuleeta gwe kyoba omanya nkikubuulidde. Era ssaawa yonna. Kwaga engeri gyali muzzukulu wa Nambi 1. Yatya okweyimba mu ggaali ennene Bannayuganda bajja mutunuuliranga mulabewa. Lwakyagulanyi. Kyovola yasazeewo n'agira mu bw'ati. Yatidde. Tali sure nti ayinza onunula.
kuba olinnya ku ki mwera mannyo guli gw'olinnyako. Okay. Bonna abali mu opposition bw'obanga oli mwensa Kyagulanyi bamulabanga mwera mannyo. Naye nzo babadde bagamba talina idea. Kuba idea teziba limited ku muntu omu. Obukulembeze bubanga eggwanga mwagala dikulembera bulungi. Tukulembera ku kibata structures ne system. So system teba ya muntu omu. Eba a group of people, the professionals. Uyo omu mu mutendera gwayinamu obukugu. So you come together jointly ne mukola government. Era kyova olaba bagamba nti ebibiina babiteekemu ssente. Government is facilitating ebibiina bibeere ready bizimba obukulembeze ku mutendera. Ogenda okutwala obuyinza ng'olina gw'osobola okupointingako nti oyo mukugu asobola okutwala obwa chief justice. Oyo mukugu asobola okubeera prime minister. Oyo mukugu mu byenfuna nga Muwanga Kivuumi nti ebyenfuna finance asobola okuyimirirawo n'omufuuka governor wa Bank of Uganda. So ebyo biba biteeketeeke era kyova olaba nze oli akeera ku majja n'agamba nti omusajja azze kwesimbawo ku bwannamunigina ayagala ntebe ya ggwanga. Omuntu yano weewuunya. Owa independent aba na makulu. Tasobola kuba na makulu. Goli olabyeko mu nsi ki eyakula ng'omukulembeze bano nawa independent. Kuba batalina structure gy'atambula naye. Structure kitegeeza abantu. A group of people abeekolezeemu omulimo naye nga balina ebigendererwa n'abantu the professionals ku mitendera egy'enjawulo. Naye lw'okuba ffe tukyakula someone ajja n'abalimbalimba za independent ayagala kwesimba okuba president. Ani amuwa? Tekisoboka. Ekibiina kiba ready okutwala obuyinza ng'otunya n'ogamba Njode Senya yasobola okuba sipiika. N'ogamba gundi. N'ogamba gundi. Independent taba na speaker, taba na prime minister, tayina mukugu gw'abayina. Taba na bakugu. Oba wa malofuuka ng'agenda mu bibiina ebirala alondalondayo. Okulondalonda oba kwagenda muwa obuzibu obw'amaanyi. Kubanga ebigendererwa by'abali byatabadde na mu structure emyaka egiwera. Tamanyi buli omu ebigendererwa bye biri bitya. Kyovula government ebijja n'egwa within a short period of time. Ingidi abali mwezo yazze. Ingidi abali mwezo wobanga omutunde eri bannayuganda nga gwe wa NUP. Kuba akalulu ako 226 Lukwago abadde musajja wa amaanyi bekiri era bulijja abamuvuganya abadde abakubya kati naye bali mwezi ono engeri gyazzeemu amangiko Lukwago ayinza obutasimattuka. Munnayuganda yeesiga atya ingeri abali mwezo era ng'asinziira ku ki? Lukwago okulaba nga kati Lukwago alina disadvantages ze nti you have been there for 20 years in Kampala politics. It is way a big time. Abantu bakoowa ne gwe bazaala nga wakalinnyako agamba ani MP okitegeera waliwo kukoowa bagamba oyo abeeramu ebyakaabakaaba buli kadde buli bwe tuba tugenda mu kulonda afunayo omusanga awo gwe yeerippira wamala okuwangula n'agamba talina buyinza n'alinda emyaka kati kuguno omulundi bwe yabadde ayagala kuddamu okukola amawulire yeerippye ku bakansala ba NUP n'omwala n'agamba be baawa hamo eva tuba tugenda mu kulonda afunayo omusango gwalippira awo eno mu music tugita stunt kati bali mwezo ki ekiyinza okumuwanguza obuloodi kakati bw'otunuulira Lukwago abadde tannafuna competitor ali worth his capacity mu kukaayana ku level ey'obuweereza n'obusobozi. Bwe tumutunulamu way back muntu yasooka omuvuganya ate yali akyali fresh Lukwago yali wa NRM gwe bayita Peter Sematimba. Naye twolaba ideas za Peter Sematimba nga yakava ku CBS nga transforminze CBS eyo nga abantu bamulamu obusobozi kubanga nga atambudde amanga Peter Sematimba era nga ayogera ebintu projects z'olaba ndisobola okukyusa ekibuga Kampala. Ne Sematimba ajjira ku NRM bannakampala gye baali bagambye nti nedda. Era singa yali ajjidde wantu wonna nga si NRM yali badde one of the best candidates abaali badde bavuganya Lukwago n'amuwuliramu omusera. Naye newankubadde yali wa NRM yateekawo okuyuguumyamu kaawo naye end of gye kyakomekereza nga Lukwago amuwangudde. Abantu baali balaba munnamateeka wa rule of law
nga tebasobola gamba nti opposition waddala oli najja na taking over. Tulaba abazze bamuvuganya abalala badde balusaagirizo baragadi bani ragadi wa lusaagirizo tewali naawe wandigida nga tolabawo candidate gosobola okugamba nti ayina kyasobola okugattako. Ogusembyeyo omulundi bali bawadde NUP yawale Haji Latif Sebaggala kadi bwe yamana agisuulawo mu lusaago niwajiwa Nabiira NUP yali tayagala kusigalya obusigalizi nesi yali best candidate wosolo gamba nti asobola okuvuganya Lukwago kubanga naye yali ayina obunafu bwe ng'omukyala. By the way akomye nawo ku independent nagambye yako okubera mu bibina ebimufuga walemu okuwangula ku NUP yajja ku independent so tayagala mumalirako nnyo budde Nabiira naye bwe tula mu kulonda okwagga 2025 era Nabiira yavuganyako naye era Lukwago yasigadde nga akira. Omuntu akira okusinzira ku muntu amuvuganya. Kati Nabiira ali ayina obunafu bwe ng'omuntu bwatandise n'omukubamu ebituli FDC we yaviira nga bagamba bamulaba nti si mulambulukufu labika akola ne state n'ebirala. So abantu abazze bavuganya Lukwago tebabadde na mabala gali clean bo batunuulira. Omwe yali amuvuganyako yekka gwe wali osobola okugamba ali Peter Sematimba naye ate nali najjira mu Kala bannakampala gye batakola ki gye batagula. Kati bw'otunuulira balimu ezo azze ye competitor omutuufu gw'osobola okugamba nti gwagasobola omuwulira ng'alamuza entebe ng'eyuuguma nga bagitwala. Balimu ezo atambudde olugendo nga luli straight nga luli clean buli fo kyabaddeko kibaddeko ekisanja kimu naye ate nga abadde aperforminga to his best from councillorship najja n'alinnya yava ku bavubuka najja ku bwa kansala najja n'alinnya ku 5 najja ku bwa meeya n'abuveerako ekisanja kimu najja ku bw'MP kati ayagala bwa meeya nene bw'abadde nga meeya wa Nakawa yaperforminga era abantu b'Nakawa bakubulye nti omusajja Kasasiro yamutuwonya omusajja emyala yagikola omusajja yakola bino omusajja yatukolera bino ne bw'abadde ku bwa meeya manya ku bwa MP bakulaga nti ebimotoka abadde abireeta Kasasiro nga bamutwala nga si meeya naye ng'ebintu abikolera abantu ne projects alese sommereri training abaana skills be batwala ebweru abali bafuna miliyoni emu kati bafuna miliyoni 5 plus. Bwebanga NUP ng'ekola fundraising y'okunoonya ssente ezigenda okuvuganya mwami Museveni mu kalulu ke tugenda okugenda mu 2026 ng'omanyi okompitinga ne state eyina ensawo y'eggwanga noddira inginiya balimu ezo n'omukwasa fundraising nga ye chairman kyongera okukulaga obukugu bw'ayina mu fundraising mobilization n'okusaka ne trust wathe kubanga bali banoonya ssente abo abaana bagamba senga omukulu wadde wali abaana bagamba ndowooza omukulu agamba nga napapa okuvaawo nandigenze nesino balimu ezo olugendo lw'ebitaano balimu ezo olugendo lw'ebyobufuzi lubadde clean talinamu yadde enziro emirimu gye gyeyogerera State House eyo gye twogerako omwami Museveni gyakajjaddemu emyaka gyonna yali omu ku ba engineers abagikubira plan ne producing ekifaananyi ekyo ekirungi kyolaba beauty gye twogerako leero papa ng'ajja wano mu Uganda nga baagala okutereeza Namugongo nga bwali leero inginiya bali mwezo gwe bakwasa eddima eddene ne bastructuring ekifo bookiraba paka leero the beauty of Namugongo nga boogiraba bali mwezo tewabulako yadde siringi ebibiri. Omukatoliki wakukwasiza ensawo kuba nalabye ng'awa CV ng'alaga abadde yakola architectural designs eza Bukatoliki from Luwero to Kampala. Church ze twogerako ezo zonna bali mwezo. Omukatoliki abakatoliki abolabe bamu ku bantu abasinga obwesigwa abatunuulira nnyo finances ezo n'obwegendereza. Omukatoliki okukwasa obwesigwa bw'ensawo tomuzannyirako oba muntu ali trustworthy.
so emirimu gy'abalimu ezo gyeyogerera bw'abanga abadde ku mutendera gw'ensi yonna kuba omuntu azimba abali mu structure plan y'okuzimba state house na mugongo n'ebirala guba mutendera gwa nsi yonna kituufu so if you can't trust such a person ng'ebikoleddwako weebiri birabika ng'azimba institution abaana mwe baba bafuna skills ne babatwala emitalo amayanja okwongerako kuleeta ssente mu ggwanga nga agenze n'aleeta ebimotoka ebyakasasiro n'ebirala sebo yagende Korea oyo omukulu gola n'asoma ebyakasasiro n'engeri gye bamukyusamu okubanga aganya Abannayuganda ng'avaamu ssente ebyo nna skills meya bw'aba zirina lwaki tusobola mufunamu ow'amateeka akoze ekimala abaddeko watutuusa katufune engineer amateeka gawandiikiddwa tukkiriza nti gawandiikiddwa emyaka 15 twagala implementing ateeka mu nkola ekibuga Kampala twagala kirabanga kirabika bulungi oba alina etteeka omukulu lyatonnaba kuwandiika terinabaawo tusooke tugezesa agabaddewo tugajjemu ekibuga structure y'ekibuga kirabike bulungi nga tukozesa engineer amateeka agabaddewo lokwago tumwebaza tukoledde bulungi amateeka era alwanye kweyo ebisobodde okubanga bikola kibisigalawo ku myaka 15 myaka 2 ng'awandiika amateeka gakwagowe waffe ebuddu mwebaza nnyo katulondeko muzzukulu wa Gabunga Nsubuga kati awo wennyini wooli bagambye byonna bali mwezi ebibyo birungi obuzibu eddiini bannayuganda bakyagendera ku bintu ebyo otegeeza ki eddiini njagala ontereeze bulungi anti bagamba ekibuga Kampala ekifo ky'obwameeya ky'abasiraamu tebyasobola kukiwangula nga si musiraamu kati okujjako ffe bamoziremu Christian simanyi gwe Faruk Ali omusiraamu Nakabala akalulu kogenda kawa muganda munnange musiraamu munnange oba ogenda kutunulira nsonga zino z'owadde muna Kampala atunulire ki abantu beetaaga tubaze ku byafaayo ebitali nnyo byawala nno munnange abantu saagala bafuna excitement Ugandans okufuna obuweereza tetwetaaga amadiini because amadiini twaliwo wano nga tukola bulungi before amadiini nga tegannajja ekyokubiri abasiraamu bokka si basobola okubeera bammeeya ba Kampala John Sebana Kizito yali musajja mukatuliki John Sebana Kizito yali mukatuliki okitegedde yalega legacy ennungi pozi John Sebana Kizito ye yazimba omwalo ogwo kati gwe tukayanira yaleka legacy ennungi era mwa Museveni n'amuyisaamu eggaali naye era yakomekereza agukoze so mubamu ku bantu ababaddewo babeeya benaakalabako e Kampala Sebana Kizito ne Alhaji Ntegese Baga era yagenda waliwo n'omulala bamuyitanye erinnya yali naye mukatuliki erinnya ndyerabidde yali wa NRM oyo netegeeza omukatuliki asobola owangula e Kampala akalulu waba mulungi anti tukkirize Kampala etudde ku busozi bumeka 7 hills of Kampala zonna za busiraamu Kibuli ya busiraamu Namirembe ne Lubaga za bukatuliki tulina ne Namuŋŋoona naye abakatoliki Orthodox Catholics wabiki kale tulina kyawo Nsambya ndi musajja musiraamu the largest population mu Uganda si abasiraamu abakatoliki Christians banji emisoka gimanyi okusa musaawa zino tubeere era b'amazima mu Uganda muno bw'ogenda okunoonya abakulembeze by percentage abali elected by people era abasiraamu si be bangi abali mu bifo by'obukulembeze okitegedde elective positions ezirondebwa bannayuganda nakonnyonnyodde nti abasiraamu si yeddiini esinga obunene obukatuliki oludde ng'otawanyizibwa endwadde ogezezako wangi biganye kati kozesa obutonde kankwanjulire Biva Organic ekulemberwa Dr. Senjobe Richard omukugu mu kujjanjabisa eddagala ly'obutonde omuli emmere emiddo n'ebibala tujjanjaba endwadde nga pressure ebizimba mu nabaana fibroids okuzibikira mu basajja oba prostate gland enlargement endwadde z'abaana tukolera ne wake up call
ku mwami omunafu atatambula lugendo luwanvu ayakozesako enkola ey'okwezannyikiriza nawe wagenza akula mu myaka n'ogenda ng'onafuwa okozesa obucupa 6 sisitimu neddawo. Ate era tulina ne immune boosters wamu ne body booster ayamba ku bantu abatono abagala okwongera ku mubiri n'endwadde endala nnyingi. Tusangibwa Mengo opposite ne Masengere Hamukasa Road. Awamu ne branches zaffe okwetoola eggwanga tukubire ku nnamba noti 752 6 noti 2 427 oba noti 773 454 5 noti 2. Biva Organic emmere eddagala. Olaba Kibuli n'olaba ne Kawempe ne Bakuli nayo abasiraamu Bakuli wali Old Kampala buli busatu n'olaba Namongona n'olaba Lubaga n'olaba Nsambya n'abasigadde tuvuddeyo so ekyeddiini nsonga ya bunafu kuba waali wabaddeko John Sebana Kizito nsonga ya banafu basita kange baneeyagaliza ba opportunists kasotandika okuwulira omuntu aleseewo ebintu by'eddiini mu buweereza omanya obuweereza bwe bulina ebyokubuusabuusa bingi mulina obukubamu ebituli. Ugandans need service delivery. Uganda yakabeerawo emyaka mingi yakabeerawo president yabasiraamu bameka Idi Amin Dada bameka omu kakati ebyo ebigambo by'abantu abajega tobiwulirizanga nnero era bwe mbanga siriwo nkubiranga essino bwe mbanga siriwo nenzija nenkunnyonnyola yakasitankubuuziza nonyonnyoka. Uganda Kachebero yakafuna president yabasiraamu bameka tumanya Amini Saidward Mutesa yabeerawo wano era weeza bulungi eggwanga Militon Obote kitegedde we bali babinaayisa Kongwa binaayisa Balule Yusufu yali musiraamu ndowooza Yusufu babiri naye Batito Okero Lutwa n'abalala John abamu kubasinza okubeera ba leading opposition leaders wano mu Uganda tubabale abasiraamu tubale general ba leading opposition leaders mu Uganda wano nga NRM weri mbakubalire Kiza Besigye Sebana Kizito yali musajja mu Katoliki Semogerere John Kawanga Semogerere Nobati Mao opposition ntogera abali bakulembedde ebibiina wa opposition Nobati Mao byetuba tugamba bya opposition no nga bakulembera otegedde Dr. Kiza Besigye Mugisha Muntu Gregory otegedde waliwo oli omugundi wa UPC Jimakena kati tulina Robert Kyagulanyi center mwali current nekigaana abantu okuwagira fe abasiraamu tuwagira Kyagulanyi n'obulamu bwaffe bonna onyonyodde ensonga eyo wamma era tuyinamu ali Haji Nassan Ntege Sebagala tuyinamu Kibirige Mayanja wajema tulinamu kati ne basaalirwa basatu basaalirwa takulembera opposition wanji basaalirwa abeera ki yandi erinnyali wanji badde siwulira wa opposition anyway nga tuvuddeyo eyo kaadi za Nuupu zaleese obuzibu mu kugabibwa era abawandiisiza abamu nga Madaada oyo bangi waliwo meya abadde owekira waliwo mugambo ow'Ennakawa waliwo Mutebi owekira Ensubuga oba Ensubuga Mutebi tulaba Sebagala tunyonyoke ku kaadi za Nuupu lwaki abantu abadde basuubira nti bajja zifuna ne batazifunye either boogedde bingi oba baze independent. Kaadi za Nuupu kiki ekigenda mu maaso ku kaadi za Nuupu era n'abantu kati nga Madaada nga Latifu Sebagala amannya ago manene tulina okugoogerako kitegeeza ki? Abamu bagamba bafuutu sojja tubadde sideline ndibi ki? Buli bosanga ebifo by'obuweereza nga biotomatic buli bosanga ebifo by'obuweereza mu kulondebwa nga biotomatic
oyina okutyamu ggwe nga munnansi era omanya waliwo red flags. Omanya obuweereza ku bannansi bujja kuba butono. Omanya bali bakwata ekintu kyabwe bwe baagala gwe bakiwa. Ne kasita otandika okulaba nga toli sure who will be given a position. Omanya abantu banoonya buweereza bwa service delivery. Ne kye bayita royalty. Nero buli bwolaba n'ogamba ha reshuffle ejja. Nja reshuffle sure CDF alina kuba muhoozi. N'ogamba ha reshuffle ejja. Tuli sure nti ekifo kya prime minister nti ayitasobola kuba Muganda. N'ogamba nti ne batunaakola tutya ha vice president. Nti gundi nti IGP. Omuganda ayagala woki. Nti Chief Justice omuganda tasobola kufuna wo. Nti akulira nti owamakomera nti alina kuba eri. Nga biri obvious. Nga biri obvious nti omuganda nti ebyo ebifo ebiri main 10 nti omuganda tasobola mulabawo. Badde nkutegeeza nti ebintu ebi obvious. Otandika okufunamu ekirowoozo n'ogamba basajja bafuna ekintu kyabwe bebaagala bebakiwa. Bayiga ensolo yaabwe bagisalanga bebaagala. Bagisalanga bebaagala bagamba nti oli agala kulyako mu afternoon bagamba mumutokozezeeko awo. Ekawungeezi mumutokosezeeko. Abalala ne mukola mutya ne mwesiige evvu temujja kulya. So bw'olaba some faces omuntu ziyalirowooza nti ziba ziri presenting opposition. Was representing a nope. So position. Nope. Nga zimmiddwa cards. Oddayo ku drawing board bwe oyinamu akategeera. N'ogamba n'onoonyereza n'ogamba omuntu ng'ono Sauda Madada lwaki bamumye kaadi. Ono incumbent gwe tusuubira nti almost yali badde n'ebitundu 7 ku 10 okuddako ku bukulembeze ow'ekisanja ekimu. Lwaki bamuggyeko kaadi ne bagiwa Newcomer. Okitegedde bw'oba olimu akasensinga akatoola akatamala googera na bugubugu oddayo n'olowooza n'ogamba tubadde eno naffe nga twegomba Sauda Madada nga tumanyi shuwa tebamuwadde kigendererwa ki. Incumbent ono abadde wano ew'ekisanja kimu akyalina muvubuka lwaki olowooza baali muggyeko kaadi ne bagiwa Newcomer kubanga incumbent bw'aba abadde ng'akoze bulungi aba asize ground. Abayina ebimwogerera. Aba akungidde ekibiina ba members abapya. So you think yali badde just continuation. Kakati ebintu bino bannayuganda abali eyo njagala bategeere. Gwe munnansi awagira toyina liiso jjo giri n'onyenjogerako bulijjo. Kwetegereza bakulembeze kusinga kibiina kubanga gwe mulimo gwakyo. Obukulembeze omulimo ogusooka kulaba bakulembeze bano batuufu baddala bayina emigongo bayimiridde ku principles ze tutambuliramu era banaatutwala mu maaso. Nero nga bwe njogedde wano ekibiina ekyeteekateeka okutwala obuyinza kiba ne system. Ekibiina kiwakinga with the system okulaba nti nsobola okuweereza ttiimu z'omupiira. Bw'oba ng'oli muwagizi wa mupiira waliwo abazannyi bolanga balungi naye nga tebamutandisa mupiira. Ne lwaki tebamutandisa? Tali compatible bulungi n'oli omuzannyi omulala ate gwe batasobola kuleka bbali. Batune ne bagamba Fabregas bw'anaabeera wana asobola otukubira paasi eri enajjamu Thierry n'atukubira ggoolo. Ne bagamba naye ono mulungi naye ate ayina nnyo selfish gundi yeemalirira. Mpira bw'agufuna newankubadde mulungi. Akola bingi naye ate what do we want in the end of the day? Tetwagala kumatiza nnyo twetaaga win. Brazil yalina omuzannyi bamuyitanga Roberto bamuyitanga Denilson. Yes. Yali asala. Simanyi oba abaana b'ennaku zino balabye ku muntu asalanga Denilson yali asala. Naye nga bamuyingiza Brazil emaze wangula 15 minutes ga Brazil ina goal 3. N'akola nyumisaamu awo naye nga Brazil yafunye dda win. So abantu abamu bayina emirimu egy'enjawulo gye balina okukola si gya bukulembeze oba balina okugyamu mu kaseera nga ttiimu emaze okufuna obuwanguzi. Abamu bakubiddwamu ttooki ebifo bibasaba tebali worth being leaders in particular areas. Omuntu yasaba, let me give you an example. Omuntu yasaba okubeera kansala ku 5. Kesisi yawo bateeseza mu luzungu. Naye jukira
electoral commission ekulaga nti ekifo ekyo ekyalo si 5 kansala tekyetaaga buyigirize bwonna oyina kubana bakusemba kakati mmwe ekibiina ekyagala okuweereza bannansi what do you do muteekawo gauge ne mugamba okusinziira ku bitwagala okulondera ssente za gavumenti obuli bw'enguzi obukuusa documents engeri gye zitambulamu buli muntu anajja okwesimba okubwa kansala ate si alina okuba ne form 6 oba form 4 S4 ajja kusobola okwennyonnyolako ajja kusobola okusoma empapula S4 ayinza osoma empapula n'azitegeera yes nkuwadde example siwadde kisembayo S4 abakala asobola okwentroducinga nero nkuwadde example jasi kuba ekibiina ekisobola okugamba affe buli muzaji buli anasimba okuloko gavumenti zino ez'owaggulu ku district alina kuba tilisiiwa S6 anyway it depends which S4 if it is a UPE S4 then you can only introduce yourself but you can find a kid in S2 oba year 7 nga is doing better than omwana amaze 6 kisinziira somero ki exactly so akantu akamu njagala bakategeere you might come here n'ogamba abantu nze nyina ground naye emitendera giri egyasoose ekibiina kyo gye kyerekereza nga bo gye bagistandingako oyinza okuba you didn't qualify there ng'egyo emitendera ekibiina gye kitunuulira ku service delivery eri bannansi mwe ku ground muyina omuntu gwe mukubira enduulu naye bw'anaamala okufuna obukulembeze mujja mulabanga mu nkuubo za KCCA ayogerera naye ku fulo ya KCCA talina kyagenda bateeseza talina document gyagenda era bajja gamba nti bagiyisizza nga asirise bwe banaabaako bwe banaayisa bwe banaasoma ajja kuba absent tegeeza abafuutu soja abamu awe baaviiriddemu of course abamu we baaviiriddemu esi bonna kubanga people like Sauda Madada she's a graduate yes ebimu njagala abantu babitegeere Sauda Madada nze bwe nali ntunulamu ekibiina kirina n'emitendera emirala wala kibayita discipline obukulembeze bwonna ekisooka bagita being disciplined na kumanya bakulembeze babo waggulu be baani omuntu kastabula discipline tasobola kuba mukulembeze atamanya bakulu bamukulembera tasobola kuba mukulembeze era abasinga baba penalized mu bibiina ebisinga kebe timu ya mupiira no bagwa gukuba ennyo refu na coach n'agamba substitute n'olemerayo ogenda labo oguddako obera ku ntebe I've seen players abakubwa akatebe ne bamukuba akatebe mwezi nga mulamba naye nga coach bwajja mugundi mu media agamba mulwadde biki nalaba kyatuukanga nnyo ku Ferguson oyo batrezegeeti abo baani ba Beckham nga bagumanye ensi yonna emanyi bagumanyi but nga bali indiscipline era nga bamugamba paka omuzannyi abamu beekyanaagamba banfulumiza oba agent we n'afulumya n'agamba the player is not sick but he has personal issues with the coach so Basauda Madada awo abamu akasenge gyo wekabajiddemu akakuŋŋunta that sense of over feeling important and entitlement exactly self entitlement eje bayinako era abaana abamu balina ekintu ekibalowooza nti pata eno bagiyinako omugabo gw'amaanyi okusinga bannayuganda abalala kati ekibiina kigambira nedda Mwami Kyagulanyi yagamba we are all important fenna tuli important oba oli omuwagizi asembayo oba gwe foot soldier oba driver oba ani waliwo nawulidde bagamba nti for us we thought bagenda tu awardinga tukoze nnyo wamma okukola okupimira ku ki nero nze let me tell you I've been here for more than 5 years I've been preaching the same gospel every day siraga nga interest yonna mu kifo kya bukulembeze era omulimu guno gwenkola gwa bwereere gwannakyehwa ng'oli bwagamba pro bono soko vene ku pro bono gwannakyehwa no one is paying me naye guno omulimu ogukola n'otuula awo naye nga wovaawo ogenda ogamba oba drone ne kyembadde ngenda okugamba obutambi binakola ki ndi ku risk yes otegedde kakati buli muntu waali alina engeri gy'awaamu service oba contribution mu struggle waliwo omuntu eyatandika from day one ng'aweereza abaana abali mu struggle center ali mu America ali Bungereza Canada n'ewalala nga ne contribution ye weeri from day one
ne bali ba photo soda ne bagamba nabo bambala ovulo to paint that picture anti kyenkugamba vibe eyo because you won't send tebalina contribution. No, I'm not saying they don't have a contribution. Mwami Kyagulanyi agamba nti ffenna tuli kyenkanyi. Tewali muntu alina kwefunako self entitlement. Nze ndwogenda ku kitebe. Nekitegeeza muno Kyagulanyi simuwagira. Kyogamba ali wali ku kitebe buli kaseera yeewuubaawo yawagira Kyagulanyi. Waliwo abantu abatavanga ko abatayingako na mu kibuga. Naye akalulu bakabala kalangala. Nero, we've done so many sacrifices. Ebintu tubyogera na byogera. We've been here, tutisibwa, tukoze ebintu, campaign tuzetabyemu ne tuyika ku migo gy'entaana. Nze baali bansidde wannamboze mu 2021 nali ne mulwana oyo. Twagenda n'emmotoka twaginona nnaku zaddako. Otegedde? But we don't come up every time to speak about what has happened. Because struggle eno buli agirimu. Ekisooka nga tonnalowooza nti olina gw'ogikolera okola ku lulwo abaana bo n'abaliddawo because twagala kuzimba ggwanga buli omu ng'asobola oddeyagalira equally. So abamu baleme kulowooza nti self entitlement eyo muli more valuable than others. Kati tusobola okugamba ku mitendera abantu abamu bacontributinga ku level ennene. Olina statement gy'oyogedde statement ya Mwami Kyagulanyi ng'akugamba struggle oba wagiyingiriramu ku nsonga ennafu era n'ensonga n'ekufulumya ejja kuba nnafu. It will be equally weak. Otegedde? Kati kyekiri kyegambe what is your vision? Ambition eri ki? Ambition ennene gye tuliko wano si positions. We want to change the face of this country. Twagala kukyusa endabika y'eggwanga lino buli muntu ng'agyeyagaliramu ye cause gye tuliko because abantu abamu bali mu ggwanga lino balifunyeemu and they don't feel like changing obuyinza era bo tebibakwatako. Ne what is the bigger picture? Many Ugandans are suffering because of bad leadership. Kakati ebigambo bino njagala bigamba munna Uganda yenna ali eyo nti eggwanga lino tulirimu ffenna lyaffe. Omuntu yajjanga azze mu buweereza mu NUP alina okumanya nti ebibiina bitondebwawo biina n'amateeka kwe bitambulira ng'ebigoberera. Bw'osubscribing enkya ku NUP olina okumanya kuwa values n'amateeka kwe kitambulira. Bw'okeera ku makya n'ova ku mateeka kwe kitambulira nga bwe walaba aluuswa luwemba. Bw'ogamba nti ze nimba wa NUP nguze ne card, you subscribe to rules oba terms and conditions. Bw'okeera ku makya n'ogavaako kitegeeza gw'ofuuse kiwagi. NUP ogivuddemu misana ttuku. Ate abaze ku independent ne bagamba tuze independent naye obuwagizi bwaffe tubutwalira Mwami Kyagulanyi. Tebakulimba. Tebakulimba. Kakati let me tell you Mwami Museveni appendize ekifaananyi ekibi mu ggwanga lino ky'ebyobufuzi ne banne. Mwami Museveni bakenda ku makya ne bagenda mu primaries. Bwe bagenda mu primaries ne baddira ne bagabira kaadi omuntu atalina maanyi for example. Grounding eyogera kirala. Omuntu n'akeera ku makya n'afuna obuyi ne bamulonda. Bwe bamala omulonda ng'akwata ng'addayo ng'agamba bannayo obuwanguzi nabuleetedde ki? Mwami Museveni ekibiina. Ne ku campaign olumu abayita bombi abaavuganya mu ku flag bearership ng'agamba this one is ours and also this one is ours. I'm telling you kino njagala kigamba bannayuganda. If you wake up one day twagenda multi-party dispensation tewali muntu nga tagoberera values z'ekibiina ajjo balimba nti wa NUP oba wa kibiina ki nga bamugambye tuwadde gundi najja ku independent. Andi ayinza ogamba am independent but leaning. Tewali kigambo leaning. Kya Mwami Museveni. You are either weddira mamba oba mbogo oba mpologoma. Ate akabbiro ne tukalekawa. Otegedde? Tosobola kubanga go weddira mamba ate you leaning tumbogo. Otegedde? Omuganda agamba neddira nkima akabbiro ka mukukulu. Anti. Leaning tukamukukulu. Ekyo kirala. Oba byenda. Ekyo kirala. Okitegedde? Kirala. So ebintu emu njagala bannaganda babitegeere. Naddala nnero ng'ebyobufuzi bye tuli mu ggwanga tebiri ku ground ziri real.
nga tulu mu ggwanga lye tugezaako kulwanyisa gavumenti eruddewo nga gavumenti Mwai Museveni agiriwo alirudde okukola buli kimu kyasobola okukola okulaba nga anafuya ki opposition gw'obadde okyogera wano tulina abayite ba opposition bwe bali bangi balaga nti bali mu opposition they are not serving interests of the opposition nga bo serving interests zaabwe za Mwai Museveni indirectly nenga ano bajja mawulire boogera nnyo bya opposition n'ogamba our man nga wotegerera nti si opposition gwe mujjeeko ekifo ekyo agenda amangu nnyawe bayinza omuwa ekifo ekirala nero tewali muntu yajja nga ayagala eggwanga lino likyuke nga ze NUP nga bamumye kaadi naddukirawo emisinde n'akyuka nsobola okugereza ku Julius ono owekira Julius yakakulembera okubeera meya ebisanja bibiri naye NUP ebadde emwetegereza mu ofiisi ye babadde asinga okukola nabo babadde ba DP ne FDC omanyi Ssemujju alina nnyo amaanyi eno ekira era Ssemujju yatandika dde okukansa abakulembeze ba NUP mu kitundu kino ekyakira bakansalazi abasinga n'abantu ku ground nga akansa ba NUP era nze tekyanewunyisiza Julius kuva mu NUP n'ayingira FDC nga bamumye PFF nga bamumye kaadi kyabadde automatic nekyongera okulaga abakulembeze n'ebigendererwa byabwe ow'ebisanja ebibiri obusungu obujja kuki kuba teyalinze na lunaku kukya kitegedde n'atandika okugamba nti bamusabanga ssente ne bwe yali ku kitebe bamubuuze batakuwa kaadi okwo n'agamba nze nsobola okubeera omuntu yenna gwe badde kaadi kitegedde so bano betulowooza nti baagala change mu ggwanga naye nga bo bali mu safe bali muki mu positions they are safe they are working okulaba nga benywerezamu ekyo kyebalina cause they are benefiting Latif Ssebaggala falls victim naye mu parliament yamalayo neddala emyaka aweze abiri naye obe 15 naye bamumye kaadi luli bamuwa kaadi ku bwa meya n'agisuulawo najja kuba independent tasobola vasinga muganda munnange musiramu munnange ku mulundi guno bamumye kaadi ye Kawempe mpulira ate kati ajja kubwa meya Kampala under DF oba Democratic Alliance ali awo Ssebaggala ayagala ki kuba sente azirina buli kimu akirina Never have been speaking about reality barabyafuzi abasinga tebakkute ebya ssente ebyo ojja bizza mabbali kozi singa Mwai Museveni twali tugamba obukulembeze kisooka ng'ogyeko obuweereza abantu bafunamu n'akasente singa Mwai Museveni yatuleka dda singa Kadaga talwana na Anita Amongo bweziba ssente cause emyaka almost 30 plus kikyatafunye naye people like Latif Ssebaggala be bantu botasobola kutrustinga with leadership anymore. Latif Ssebaggala bwoba omulaba ebigambo bye n'enneeyisa ekulagira ddala nti paranoid kibagita paranoid ekirala beba n'abantu abalowooza nti basukkulumye ku balala entitlement eri gye tubadde twogerako kubanga ng'oggyeko nti bamumye kaadi Latif era abadde si wampisa nnungi nga tagondera amateeka ga kibiina mu 2021 nga bamaze omuwa kaadi y'obwa meya n'agisuulawo yadduka n'addamu ne yeesimbawo Kawempe North nga bamaze okuwa Muhammad Segirinya era ne bamukuba bubi nnyo yafuna obulondooza 607 naye nga Segirinya ali 400+ era y'omu ku bazze boogera ebigambo nga boogerera abakulembeze ba NUP bw'oba oli ku level ya seniority eya Latif Ssebaggala ng'omanye ekibiina ky'owagira wali badde osubira nti bw'oba ne any challenges you go to the leadership of the party n'obabuulira ne twamulabako ng'azze viral public ng'agamba nti babajjako ssente abantu mu kibiina so abantu abalowooza nti balina okukuba ekibiina mu public nga information bagitwala mu public
omanya nti osi waffe ebigendero byakusaanyawo kibiina kitegedde. So Latif can't be trusted. Ekibiina kya NUP kyakkiriza nti Latif takyasobola kuba trusted. Era ye bamujja mu kibalo ky'abakulembeze ba NUP ne basuubira okuba nti batwala obukulembeze n'obuweereza. So ye ekibiina kyamuta naye ye mu mutima gwe paka leero abadde takkirizanga. Latif ng'omusajja aludde mu byobufuzi era asobola okuba ne contributions endala eri ekibiina era asobola okujja mu kibiina n'aweereza ku bukulembeze ku mitendera egy'enjawulo administratively because kikyatafunye mu buweereza kitegede. Osanga mwe embeera ekibiina kyalizemu ne kimwesige kubanga Nero olaba gino emyaka 5 abantu balabanga emingi n'emitono nnyo. Osobola okuddamu n'ozimba trust because abantu amu ba trust bagiiwa nene baddamu ne bazimba abantu okulembera abantu balwala kirwale okulembedde abantu emyaka 15 n'omusomo okyawanka kyo bakulembera kyenkugambye n'ogamba gwoba obadde okuriza kubalala selfish abantu bali selfish opportunists nnyo era bawulira buli kimu bakyeyagaliza. So kyekireeta abantu n'okutandika okulyamu enkwe n'okusuubiza batajja kusobola kukola. So Latif saagala nnyo mumalirako budde. Latifu ba Bedi Bwanika ba Juliet Kakande munnaffe Wanyendo Mukungwe bitano bonna bagwa mu kaliba yemu. Kiswaza nnyo omusajja omukulu amaze emyaka 10 ne bakwata mu bintu by'okukuta ng'obadde eggwanga likuwadde emyaka 10 nga likuwa kurimu kuba tojjakkiriza nti mu bukulembeze we wali kurimu y'eggwanga egaba mata be banywa kulya oluliko olububi kagenda okutuuka eno gye tuli ku mazzi wansi baleka bapiikinga ku mukulu waabwe. Anyway, waliwo omusajja omulungi yakoze ekikolo eky'obuzira yani Nyeko ye kisanja kimu n'awanika nagamba waayi kusinza endaba ebintu kampanikire wano ekyo kyekyo ekikolo eky'obuzira kye tuyinza okwogerako. Nali yagadde okwebaza Nyeko naye sisuubira nti kyabadde mu mutima mulungi gwa buzira. Lwaki? Omutima omulungi ogw'obuzira asigala alaga interest eri ekibiina kyawangaliddemu kyamutuusa n'okubukulembeze bwayita suubira. Bw'okebera Nyeko olwamala okukola announcement eyo n'agenda ku social media platforms ze n'ajjako ebifaananyi bya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nawulidde bagamba yawandiise ebbaluwa olw'amaze ogiwanika n'akyusa ne profile pic ate ng'etteeka lyandigambye ekifaananyi ky'omukulembeze kibeerewo. Kye kimugyako obuzira. Si muzira. Ekyokubiri abazira tebajja bokka kubanga singa abadde muzira singa ekitebe kyamwogeddeko dda. Kubanga NUP erina obukulembeze bwayo ba spokespersonals baali badde kati bamwanjudde dda ng'omuzira. Ne NUP ebadde n'emikolo mingi kati saawa zino ne sinnamulabako ku kitebe kubanga ku kanso bali mwezi yali badde y'omu ku bakulembedde kuba constituency eyo ne bali mwezi agyetaagamu akalulu yali badde akulembedde ku chat yali badde yewaddeyo nti kati bannakampala ngenda kunoonyeza bana abaagala ekintu ekyo nga yabadde asoose okukikola incumbent yali badde mawulire agasinga okwogerako singa Iso yamwogeddeko dda era nga tumuwaako nga reference. Nyeko tulina ensonga kwe tumulowooleza ffe abantu abamu however much is not an official statement from the NUP nefe ababadde ku ground naddala emakindye wano Nyeko tumwogerako nga tumanya ebigenda mu maaso. Nyeko y'omu ku babaka abajja nga talina ground nnyo kwasinziira wabula was on opportunity of umbrella era bwe baamala okulonda yajja yeebaza ku bantu kabagamba yeggwe yaliwa akantu ako kasesa bwe baamala omulonda Nyeko naje nabagamba naye mwebale batuuze kunonda naye twakulonze diggwe yeggwe yaliwa yenze yabadde kwambuleera wano yeggwe bakuzaalawa omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu yakeera ku makya n'agamba buli olambulera kola ki tiikinga abantu ne bagamba ssebo onyojjedde ne bagenda ne bakikola. So Nyeko ground ye ebadde testandinga abadde solid
no anti nero nakugamba mbadde nkunyumiza ebigambo bino waliwo emitendera gy'okulonda obukulembeze era NUP kwetambulira NUP ekugamba nti ebitundu 40 ku 100 bijja kusigala eri ekitebe 60% kubanga abantu be bakulonda bakiikirira so bagitwala ku ground ne batunamu abantu obakoledde naddala gonge kubanga ba incumbent bo balina tebuuzo bingi by'okuddamu koza ofunye emyaka 5 egizimba ground obadde ne resources obadde ne buli kimu so incumbent watasobola kunnyonnyola bantu nti emyaka 5 obaddewo ku ground kitegeeza oba oyina ebituli bingi ebikubwamu twalabako akatambi akamu nga oba bamugoba mu katale eyeggaba kamba naye omusajja ground ebadde sheki ekyokubiri naye ovula abadde ayambala tekimala wewantwala Masaka tetwali naye ku kitebaawo tekimala solidi tekimala nti kyenkugamba tekimala kyokka because obuweereza NUP yagamba obuweereza buliki muli mu bantu si muovulo ne bw'obanga ojja ku kiteebu buli lunaku nga gwokeera okuleeta breakfast nawulidde musajja wange yesama yadi dogosite fulaga beyara wa nupu abagiwuba buli wamu naye bamugambye tonatuuka kukwata fulaga kwata eno gyowube ya Uganda era nze neewuunya abantu abakuba emisumaali mu NUP teyagabye cards kuba omwana oyo awuba fulaga soldiers ababaddewo from day one there is this Bobby Giant Bobby Giant teyafunye card banji omu waliwo gundi bamuyita erinnya lyerabidde bamuyita aniyo gaayi erinnya lyadijjukira etegeeza Nyeko nga tudde kulidda Nyeko teyakoze kyabuzira ne waliwo red flags ezoogera nti nsuubira ekibiina kyayogezeganya naye NUP teyagala kuluzinga kifo kyonna kyerina almost egamba nti sure it belongs to us tewali political party yagala kuluzinga kifo mwebadde ino omukulembeze nga yabadde serving emyaka 5 kubanga naawe wali omuntu atali waabwe baba akola butassa mukka kulaba nga bafunawo nawuliddeko mumbu basajja bange bano aboogera Zahara Ruyulika ye kansala w'ekitundu ekyo Nyeko gyali ku KCCA kyekyamufuula speaker bwe bagenza okebera mu ground nga Zahara mugumu nnyawo ground agirina ne bagamba Nyeko kati engeri gy'otalina ground katugiwe Zahara kuba ate naye afuuse ekizibu ku Kampala ne Malende we can't lose both ladies anti nero Nyeko ne bamugamba ne bamusaba yejjemu. There is a very big difference between a councillor and an MP. Yes, but the other one is a speaker. It doesn't matter. She's almost like an MP or even better able to be a speaker of the council. Anti kati bino njala tubinyonyole bulungi banda Uganda babitegeere. Councillor Makindye West. Ebadde ne ba councillor abasukka mu bana. Kati councillor bw'abanga abadde ate Zahara ndooza abadde nabo abakyala. If I'm not mistaken. So kyongera okulaga nti area nene bwe mugeragene ekifo kye kyakola kyalimu. Naye Nyeko ngabwe mbanje kisene bijimali njalo kugamba. Nyeko balayika bayogerezeganya naye. Nga balaba agenda kulemesa agenda kuluzingisa NUP chief position yeyo. Ndoza nata kisanyukira naye nga bamazo kisalawo. Bino birowoozo byange. Birowoozo byaffe si bya kitebe. Si bya kitebe. Ekyokubiri NUP ekyayina omuliro. Ku bifo bibiri. Erina omuliro mu Kampala Women MP. Ewali Shamim Malende ne Zahara Ruyulika. Erina omuliro gwe bayita Makindye West. Waliyo omulya Nyama. Sewanyana. Waliyo Sewanyana. Wane full soldier omulala akulira aya institutions ndooza kati yaddako emabbali asayalaga interest Musiri David. Kakati ate Makindye West East wasigadde Tafu B yekka. Makindye wa? Ewabadde Nyeko. Tafu B yekka yasigadde. Yajja n'asaba fulaga. Kwali. Era y'omu ku basigadde okulya erinnya. Kakati bw'obanga ogamba Tafu B asigadde ku automatic qualification which I don't think is right. Kibiina kirina okusobola waliwo abantu abaddewo ffe ebbanga ddene mu kibiina. Kakati bw'otunuulira ku maanyi ga Zahara ne Shamim Malende. To be sincere, the ground mu Kampala Shamim Malende almost ayina 65%.
kati what do you do when you don't want to lose all your people bolowooza nti babaddewo amawulire ag'omunda mbu gaali gagamba Shabi Malenda agende Kawempe Kawempe wano Nyanzi wayagala ewali Basiri yasimyewo katulinde tulabe nomination olide sawa mukama wange naye nga Shamimu agamba inkambe nti lwaki munzija wano ekyokubiri Zahara bw'omuteeka emakindye East lyabadde kansala amaanyi matono mukko bw'ogageraageranya n'abalala matono kubajja abadde akikira oba kansala matono nkubuulira nga kansala ekyokusatu Zahara baamujja ku makindye East West Zahara ali nnyo Zahara gyakiikirira si makindye kansala si makindye East makindye West leka kano nkamalirizo kamalirize tugende music atandise okuyingi makindye West Mulyannyama yabadde division mayor ng'atwalira makindye East ne makindye West kati omuntu gwosobola okuteeka makindye East n'omanya nti sure ye Mulyannyama ali Zahara n'omuzza wali wabadde akiikirira makindye West ewa Alani kati nawe wakyaliwo omugasa ate gye baamujja katukyali mugozi lino between rise kuba tochi mu nsonga tubadde olunaku olwaleero nina kye neerabidde producer oba mpeddeyo we out